tugenda kuyimba oluyimba olwo olugamba nti bwe nali nga neebakidde ddala mu tulo twa sitaani otubi lwa 249 mu kitabo ekyokusaba. Nga tuyimiridde ffenna tujja kuyimba oluyimba olwo 249 mu kitabo ekyokusaba nti bwe nali nga neebakidde ddala. Mukama atubeere okuggulawo emitima gyaffe, kubanga ekigambo kye kigamba nti laba nyimiridde ku luggi olw'omutima gwo nga nkonkona, tinooyo awulira n'aggulawo n'ayingira n'endira wamu naye era naye nange. Kale Katonda omulungi ow'ekisa, ekigambo ekikulu kuwulira, ate era Mukama otukubiriza tuleme kuba bawulizi buwulizi, naye ate era tubeere abakozi ab'ekigambo. Tuli mu nsi eno ey'okuggwaawo, era mwe tulaba ebigambo bingi Mukama ebikolebwa era ebiwaludde n'okuwugula era n'okukyamya omwana w'omuntu okuva mu kkubo ery'obutuukirivu. Kale Mukama otubeere ekibi kireme okufuga mu mibiri gyaffe, era tulemenga okuwulira okwegomba kw'omubiri n'okuwangayo ebitundu byaffe eri ekibi, naye Mukama tuwulire eddoboozi lyo era tukyuke okuleka obubi bwaffe obw'edda, tukole ebyo ebyalagirwa eby'ensonga, tulyoke tuwonye emmeeme zaffe okufa, era Mukama tubeere n'essuubi eddamu erirituuka mu bulamu obutaggwaawo
katuyita mu Yesu Kristo mukama waffe. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Tule nyongera nate okubaaniriza mu mukama waffe n'okwebaza Katonda olw'omukisa guno gwatuwadde okusinziza awamu ate era n'okulabaganako, kubanga kigambo kya muwendo okulabaganako ate era n'okuwuliziganya bwe tubanga tuli ku mikutu nga Facebook oba emirala gyonna. N'olwekyo abatulaba ne bonna abatuulira twebaza Katonda kubanga tukkiriza nti Mukama atukoze obulungi obutayogerekeka bw'atuleseewo okutuusa kaakano nga tukyassa omukka omulamu. Kubanga ekigambo kigamba nti bangi abandi badde bawulira bye tuwulira n'okulaba bye tulaba, naye nga Mukama abajjuludde okuva mu bulamu buno. Toyinza kugamba nti gwakuleseewo lwa magezi, era toyinza kwetenda nti lwakufuba, kubanga eri abaganaga nti naye nga tufubye, bangi abafuba naye Mukama era n'abajjulula. Kale no Mukama akulekawo lwa kisa kye era n'okwagala kwe. Era nga bwe tusoma mu Firimoni laga nti kyenava nkuleka mukuleete olongoose ebyo ebyasigalira. Kale no Katonda nga atubedde okubeera nga tuyinza okulongoosa ebyo ebyasigalira, kale twongere okukola ebyo byayagala era byasiima ye, erinnya ly'ettukuvu litenderezebwe. Njagala kwebaza Katonda olw'obuweereza obw'enjawulo Mukama bw'atuyisaamu. Tulaba mu nsangi zino ekyamazima ndowooza enjiri ebuuliddwa nga bwe tulaba wonna nti kaakano abantu luli babadde oluusi tebafuna mukisa kuwulira kigambo kya Katonda, abamu nga bali ku mirimu, emirimu gibamalawo, abalala nga bali mu masanyu n'engeri endala zonna. Naye Katonda alinanga atuwadde akaseera okuba nti tusiriikirirako tusobole okutegeera eddoboozi lye kye lyogera era nakikyagamba gye tuli. Olwaleero ekigambo kye njagala tulowoozeeko kye kigambo ekyo kiri mu bbaluwa eyo eri Abaruumi essula ey'omukaaga. N'okusinga ennyo tujja kutunuulira olunyiriri olw'12 tulyoke tulikwanaganye n'ennyiriri ezasoose ze twasomye mu kitundu ekisooka. Olunyiriri olw'12 mu Baruumi essula ey'omukaaga, abalina Bayibuli ey'Oluganda eyawandiikibwa mabegako ku lupapula lwa 1099 bigamba nti kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa okuwuliranga okwegomba kwagwo. Njagala nkiddemu nti kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa okuwuliranga okwegomba kwagwo. For those who are using the English version, we are reading from the book of Romans chapter 6, and our reference text is verse 12. He's talking about sin. Nti kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa okuwuliranga okwegomba kwagwo, so temuwangayo bitundu byammwe eri ekibi okubanga ebyokukoza obutali butuukirivu. Kinaye mwewengayo eri Katonda nga abalamu abaava mu bafu, n'ebitundu byammwe okuba ebyokukoza obutuukirivu eri Katonda. Olunyiriri olw'14 nti kubanga ekibi tekiibenga mukama wammwe. Sin should not rule over us. When we talk of Jesus as our Lord, then sin should not be our Lord. Kubanga ekibi tekiibenga muki mukama wammwe, kubanga amateeka sige gabafuga wabula ekisa. Tugenda kutunuulira ku kigambo kibi. Tugamba nti olw'okwonoona ekibi kyayingira mu nsi, era mu ngeri eyo okulwala n'okufa ne bitujjira. Kakati bwe tulaba nga ekibi kiyingidde era ekibi ne kitandika okwegazaanya, era bw'obanga togenderedde oyinza okutunuulira ng'abantu bangi ekibi kibafuze. Bw'otunuulira ebikolwa bingi ebikolebwa wansi w'enjuba, bikulaga nti bingi ku bikolobero bye tulaba bikolebwa lwakubanga waliwo ekibi ekifuga mu baki mu bantu. Kubanga Bayibuli etuyigiriza bulungi nti
akola ekibi akola n'obuki n'obujeemu. Ekibi bwe buki bwe bujeemu. Era obujeemu kitegeeza ki? Kitegeeza omuntu okulekerera ekituufu kye yandibadde akola n'akola ekyo kyamanyidde ddala nga si kituufu, kwegamba ne kimutwala mu kibi. Era Pawulo olumu yayogera n'agamba nti kyenjagala ekirungi si kyengira ki? Si kyenkola. Nti newankubadde nga njagala nnyo okukola ekirungi, nti naye ate ekibi kibeera kumpi nnyo nange. Mu ngeri eyo kitegeeza nti ekibi kisendasenda, ekibi kiyinza okusigula, ekibi kiyinza okwewoomya n'okwerungiya kungulu, naye nga wansi pozi nga bagamba nti busa bwa mbogo bukala kungulu. Kale nno Pawulo atulabula mu bbaluwa eno eri Abaruumi ate kyamazima nga neffe gye agituwandiikidde nti kale ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa. Kwegamba ekibi bwe kikufuga obeera mu katyabaga kanene ng'ate oli mu mubiri ogugira ki? Ogufa. Kubanga ekyo Katonda kyeyakola bwe yalaba ku lubereberye nga Adamu ne Kaawa balidde ku muti ogwabalagira obutagulyangako, kyeyakola n'agamba nti abantu bano baleme ate okugenda okulya ku muti ogw'obulamu, baleme okugira ki? Okufa. Kwegamba omuntu abeere omwonoonyi emirembe naki? Emirembe n'emirembe. Katonda yali atwagaliza okulaba nti wabeerawo chance oba oli awo kale guno ogwonoona gufe ate omuntu nga yenenyeza alyoka abeere. Era kyemuva muwulira nga twogera ku kigambo ekyo eky'obulamu obutaggwaawo. Bwe tugamba nti twagala nnyo okusikira obulamu obutaggwaawo, kirina kye kitegeeza nti ekitegeeza eri obulamu obukola ki? Obuggwaawo. Ffe twegomba tulabe nga tutuuka mu bulamu obutaggwaawo, tuve mu bulamu buno obukola ki? Obuggwaawo. Kubanga omubiri guno ogutweyinuza ne bw'oguyonja otya mwana ng'era ekiseera kituuka ne gugira ki? Ne guggwaawo. Naye twagala tutuuke mu bulamu obutaggwaawo. Pawulo kyava agamba nti ekibi kiremenga okufuga mu mubiri gwammwe ogufa. Era twalabye nti Pawulo bwe abalinga awandiika agambye n'agamba gye twatandikidde mu lunywa lwokuna nti kyetwaba tuzikibwa awamu naye mu kubatizibwa okuyingira mu kufa. Akabonero kano ak'okubatiza katulaga ekifaananyi ky'okufa n'okuziikibwa. Era muwulira ebigambo ebyo bwe tuba tubatiza nga tuga nti omuntu ow'edda aziikibwe bw'ati, omuntu omujja alyoka akire ki? Azuukirire mu ggwe. Kale nno Omuganda ow'edda agamba nti ababuziika okumpi be babuleetera okukola ki? Okululuma. Kakati omuntu ow'edda kirabika bangi tebamuziika waki? Wala. Kifaanaganako n'omuntu eyasengukira okumpi ng'ennyumba gy'avaamu erinaanye nejjazzeemu. Akati omanyi bw'oba osenguka wabaawo ebintu by'olaba nga tebirina nnyo mugaso, era oyinza okubisunsulamu n'obikola ki? N'obireka. Naye omuntu oli olw'okubanga we yasengukira tewaali wala ne we yava. Akati mwanange bwe waayitanga ekiseera n'addayo kubanga kumpi ne waakola ki? Ne waali yagendanga okutunula ng'agamba naye ate na kino nakireka ndowooza nandikyetaaze. Mwanange nga akigira ki? Ng'akikima nga nakyakitwala. Era okugenda akaseera mpa bwe kazira ebintu byonna bye yali aleseeyo yali abisombye ng'abizziza gy'akola ki? Gye yasengukira. Kubanga yasengukira ki? Kumpi. Bwe tugamba nti omuntu ow'edda aziikibwe bw'ati, simanyi obanga gwe omuntu ow'edda omuziika wala. Waliwo ebigambo by'osanga nga byanguyira abantu okukola ebintu. Kwegamba tulina ebintu by'oyinza okugamba nti omuntu kwegamba ayinza okuba nga atambula nabyo newankubadde nga ogezaako okulaba nti obiziika. Omuntu bwe tulokoka tusuubira okuba nti ebintu ebyedda tubikoze eki? Nti omuntu yenna bw'abeera mu Kristo aba afuuse ekitonde kiki? Kijja. Ebyedda byonna nga biweddewo naye biggwaawo. Njagala osirikire weebuuze, abantu bwe balokoka olugambo luggwaawo? Mubalokole temuli lugambo. Abantu bwe balokoka okugeya kuggwaawo? Abalokole tebageya?
abakristaayo tebageya kakati abantu bwe balokoka obubbi buggwaawo kwegamba otunuulira ebintu oba bwenzi nga buganya okukola ki naye ng'abantu bagamba baki abantu balokole wandirowoozeza ndi bw'otuula mu kanisa ey'abalokole wandikoze kwegamba n'olukono okola ki osimba naye okyalusimbirawo ennaku zino ne weerabireka essimu mu kanisa ey'abalokole n'okomawo n'ogisanga oba n'osuula ssente n'osuubira nti banaazikuwa abantu kwegamba betwasuubira nti baalokoka abantu babatizibwa ne bafuuka ebitonde bijja ebya Kristo waliwo kye baaziika okuki okumpi nga bwe buba bukaba baabuziika ki kumpi bwe buba bwenzi nga baabuziika wa mama kwegamba njagala olowooze abantu beeraguuliriza oyinza okulaba ng'omuntu omulokole awanuuliza ddala kumpi nga omuntu atalokoka nga bwakola ki bwawanuuza n'olaba ebintu ebikolebwa wansi w'enjuba nga biraga abantu balina kye bataateeka wala ono kyavudde agamba nti kyetuva tuziikibwa awamu naye mu kubatizibwa okuyingira mu kufa nga Kristo bwe yazuukizibwa mu bafu olw'ekitiibwa kya kitaawe bwe tutyo naffe tutambulirenga mu bulamu obujja omuntu bw'abanga kye bayita renewal omuntu okudda obuki obujja omuntu bw'abanga ekintu akizizza bujja tosuubira kulaba ate biri kwegamba ebyedde ebikaddekadde ebitategerekeka ebitafaananika osuubira okulaba bw'aba ennyumba ne bagati ennyumba ya bundi yagizza buki osuubira okulaba kalangi akapya osuubira okulaba amadirisa agatali maatifu osuubira okulaba enzigi eziggala obuki obulungi kubanga wanange ennyumba oli eyinza okutuuka ng'oluggi batuuka n'okuluzizika n'emiti n'emiti ne bazizikayo n'agandi luzizikayo ekiti kwegamba nga terukyanywera nga bazizika kiki nga bazizika kiti oba ye emmotoka nga twalinako ku mmotoka mwana ng'oluggi terunywera ng'olina kugikwasa muki mukono kwegamba olaba olowooza nti driver asobodde kumba akutte ki terunywera naye oli bwakugamba nti emmotoka yange nagitutte mu galagi osuubira nti ate era evuddeyo ng'oluggi terugira ki ng'era balukwasa mukono tusuubira okuba nti wabaawo ekintu ekikyuseewo awali renewal ono kyavudde agamba Pawulo mu linnya olwokutaano mu ssula ey'omukaaga mu Baruumi nti kubanga oba twagattibwa wamu naye mu kifaananyi ky'okufa kwe era tuligattibwa ne mu kifaananyi eky'okuzuukira kwe bannaffe abakristu bayimba oluyimba olwo nti ffenna tulikola ki tulizuukira mu biseera kyani bya Yesu eby'oluvannyuma ndi ffenna tulizuukira ekyo kye tusuubira era kye kiruubirirwa kyaffe tuyite mu bulamu buno bw'okufa nga oli agamba n'agamba nga bwe tuyimba mu luyimba olwo nti mu kiwonvu eky'okufa siribeera nakugira ki nakukankana nti Yesu bw'aliba nkulembedde ti ekyo kye kisuubizo Yesu kye yampa obutagira ki obutandika Yesu atukulembedde nga tumanyi nti naffe tugira ki tugoberera naye abantu bangi kwegamba kiruma nnyo omuntu gw'osuubira nti akugoberera okubanga ye yabivuddeko dda kwegamba ogenda okukyuka nga tokyamulaba nakolo yasigalidde dda tuli bagoberezi ba Yesu abasuubira nti ffenna tusimbye mu kiki mu kisinde era abakristu be bayimba oluyimba olwo nti tusimbe ffenna mu kiki tusimbe ffenna mu kisinde ekya mukama waffe ani Yesu kale nno twagala okuba nga tulowooza nti nga Yesu bwe yafa mu kifaananyi ekyo ekyokufa kwe era naffe tuyitemu ate tugattibwe naye mu kifaananyi ekyokugira ki ekyokuzuukira kwe mu lunyiri omukaaga n'agati bwe tumanya kino ng'omuntu waffe obwedda yakomererwa wamu naye omubiri gw'ekibi gulyoke gugibwewo tuleme ng'okubeera nate abaddu b'ekiki b'ekibi olwo kyayongera okunyweza mu lunyiri olwo olw'12 nti kale ekibi kireme ng'okufuga mu ki mu mubiri gubamu eri abantu abafusse abaddu b'ekiki b'ekibi mukimanyi nti eri abantu abapangisibwa naye nga bapangisibwa kukola bibi oli nga amanyiddwa nti oyo ye bw'omupangisa akuweera gw'oyagala obutwa okuwa obuki ng'oyo ye yafuuka dda muddu
bwe kuba kuvuma ng'ayinza bayinza n'okumupangisa n'agenda n'akola ki n'avuma mwanange ne ku ttaka eri abantu nga bamupangisa obanga ye yennyini yeegumbulidde okukyusa ensalo agenda n'akuula empanyi za banne n'ajjulula ensalo nga muddu wa kiki tulaba mu kibuga abantu abafuusa abaddu b'ekibi abasikula obusimu abasala ensawo abakola batya naye ate mwanange naffe eno oyinza okusanga ng'omuntu muddu wa kiki wa kibi mu kuwaayiriza naye mu kuwaayiriza yafuukamu oyo muddu wa kiki wa kibi oba kulimirira omanyi okuwaayiriza kirala n'okulimirira kiki abaganda balina ebigambo bingi waliwo abafukuutirizi waliwo abalimirizi waliwo abalonkomi akati kwegamba omuntu nga alina atlist ettuluba lyagwamu n'abeera nga ye ali awo yafuuka kwegamba omanyi bw'obeera omuddu kitegeeza nti ekintu ekyo kyekikufuga kyekyagala kyekigira ki kyekikozesa Pawulo agambye bwe tumanya kino ng'omuntu waffe owedda yakomererwamu naye nga tumanyi nti omuntu owedda eyalimu engeri ezo kubanga edda bye twatambulirangamu abantu nga batambulira mu kweraguliriza n'osanga omuntu akantu katono olumubaako nebamuga nti kakati nogwo ozaawo otudde weetambulireko biringa nga bwe bagambiranga mbutambulanga ng'omuki tambulamu ng'omuganda kakati ogwolooza ti omuntu akugamba kwetambulirako oveeko wano otambuleko naye ng'alina kyagira ki kyategeeza abantu nga baddu omuntu bw'abanga yafuuka muddu wansiriba kwegamba ensiriba lwatajambadde ekyamazima n'emirembe gimukola ki gimuggwako kubanga alowooza nti embeera yonna yonna eyinza okumutabukako kubanga yafuuka muki muddu omuddu atandika okugenda n'akola buli kyonna kyawulira ng'alowooza nti kyekisaanye okukola ki okolebwa kwegamba bamukozesa naye ekibi kikozesa ekibi kituma abantu mwanange ekibi kiyinza okugaana okusula ku kitanda naye nga wagula ennyumba nga mulimu n'obuliramu n'obuliri n'eki ekitanda kiyinza okulema okusulako ng'ekibi kyagira ki ne bagamba oli ne bamugamba likakati oyo tasula ku ki talisula ku kitanda waliwo batera n'okugamba mbu balina ebibalagira mwalina byamulagira abantu abamu bagenze ne bawakampula ebintu ne bafuuka baddu baabyo ekintu ne kimugaana okwambala engatto n'olaba omusajja oba omukazi alina obusobozi bwonna obusobola okwambala engatto naye nga akoona kagere kubanga muddu wa kibi kyamugaana okwambala ki gwe simanyi andaba era mpuliriza kiki ekikufuga mwana ngeno n'essente kati abantu essente bw'obanga teweegenderezza essente ennungi naye ate eyinza okufuuka ekiki eyinza okufuuka ekibi omuntu bw'ayagala nnyo essente owooluganda Dr. Abe Kibalama yayimba oluyimba olwo kyokwagala ebintu kikyekikolo ky'ebibi ebiki abantu bwe bagadde ssente ne batamatira omuntu n'afuna ssente n'olaba nga ate yandibadde kwegamba ate takyaluggaluggawo okuwankawanka naye ate n'olaba nga yasinga okuzikola ki okuzeetaaga abantu abamu bafuuse abaddu ab'ensimbi gw'ofuuse muddu waki tuleme nate okuba abaddu ab'ekibi agambye nti kubanga afa nga takyaliko musango eri ekibi kinaye obanga twafiira wamu ne Kristo era tukkiriza nga tulibeera balamu wamu naye bwe tumanyi nga Kristo yamala okuzuukizibwa mu bafu takyafa nate okufa tekyamufuga kubanga okufa kwe yafa ku kibi omulundi gumu naye obulamu bw'alina
alinabo eri Katonda. Obulamu bw'olina olinabwo eri ani? Njagadde nnyo olwaleero tulowooze ku kigambo kibi. Abantu obulamu mwanange bajja ne banoonyeza obulamu. Era nzijukira nnyo Mukama waffe Yesu Kristo bwe yazuukira. Obanga munajjukira ebigambo ebyo bamalayika bye baagamba abakyala baakera ku ntaana. Baakozesa ebigambo ebyo ne bagamba munoonyeza ki omulamu mu bafu? Mukimanyi nti ne gye buli eno eriyo abantu abanoonya obulamu naye nga babunoonyeza mu baki? Mu bafu. Abeera ku malaalo. Muganda kwegamba Abaganda balina olugero njogera nti weetengeza ng'asaba oluwanga obulamu. Kwegamba n'ogenda ku malaalo ate osaba okuwangaala. Kwegamba oli abuuza nagandi naye oba okibaze bulungi ng'osaba eyafa gw'okole ki? Gw'obeere mulamu owangaale oba okibazizza. Kubanga kwegamba omufu senga abafu baali boogera yandibadde akugamba nti owange nze we nafiira nali saagala kuwangaala. Kwegamba gw'olyoka ojja osaba enzoki. Naye ate Abaganda balina engero nnyingi era senga tuzigoberera twalibadde tuzeegendereza ne tutamala gakola bintu. Maganda balina olugero olulala lugamba nti omufu taba ki? Nti omufu taba munno. Kasita aba amaze okufa aba afudde omufu taba munno. Ky'oba olabanga essanja libabula olulagala. Lyalibadde ligamba nti nange nali luki? Nange nali lulagala. Lwaki mbabula munnange? Naye maama bwe batuuka okubawula oluwombo baleeta ki? Sanja. N'olwekyo twetaaga okumanya wa gye tusaana okugenda bwe tuba nga twagala obulamu. Yesu yalina obuki? Obulamu. Ate obulamu obutaggwaawo. Nabadde nga nina we njogera ne mbagamba nti omuntu bw'agenda okugula enkumbi avaayo nga yeewaana kyagenda kulima ki? Agenda kulima ttaka lye. Enkumbi tuzigula kulima ki? Naye omwaka bwe guggwako oyinza okubuuza ku bibiri ki ekirimye kinnaakyo. Obanga enkumbi yeerimye ettaka obanga ettaka lyeririmye eki? Ogenda okulaba enkumbi eyo eri empanvu ekoma eno nga kafuusa akasimu n'ogamba enkumbi yalagawa. Anti golowooza erima ttaka kumbe ettaka ligikola ki? N'olwensonga eyo eri abantu ayinza okulowooza nti ali obulamu naye ng'obulamu bumukola ki? Bumulyaggwaawo. Kyetuba tugamba twetaaga okunywerera ku Yesu alina obulamu obutakola ki? Obutaggwaawo. Ekyo kyetuba tufuba oba nga tuli muno. Era Pawulo yakyogera ti kyetuba tufuba oba nga tukyali muno okusiimibwa ani? Okusiimibwa ye. Kubanga bano abantu b'ensi bamanyi okusiimiikiriza. Mwana ngere bw'oba nga tonyumye gw'okya okigenderere oyambale ekisaazi obuuza omuntu ng'olowooza nti anaakugamba nti bw'ataba mwesimbu nnyo kuba abantu b'ensi eno si beesimbu. Omubuuza owange awo nteredde ng'aga nti omalirawo. Kwegamba weewuunya mu kimanyi okugamba nti owange ekigenderere nga tekinyumye naye agamba omalirawo. Abantu b'ensi basiimiikiriza naye Yesu yekka ayinza okugamba nti ekyo kiki? Era nze neewuunya waliwo ebigambo ebitali byangu. N'okirabira Peetero Yesu we yamulonda n'atandika n'amuyita ajja kubanga yatandikira yamusanga ku nnyanja nga booza migonjo n'atuulako mu lyato lye. Mwanange ne batandikiraawo. Kaakati bw'amala okubuulira enjiri n'agamba Peetero nti owange mugire muvube. Peetero agati twateganyedde obudde okukya ne tutakwasa kintu naye kale olw'ekigambo kyo katugezeeko nate ne bakwasa ebyennyanja biki? Bingi. Olwo lutandika bamala okuva mu mazzi Yesu amugamba nti omanyi nti leka byonna oyite naki? Oyite nange. Naye tulaba Peetero ng'ajja asembera nga muntu akola kwegamba yali musajja mbaggubaggu omwangu mu kuddamu ebibuuzo. Ne Yesu yabuuza n'agamba abantu bampita batya?
ne bamugamba nti bakuyita, abalala bakuyita nabbi Eriya, abalala bagamba nti gwe nabbi oli n'ebirala. Kakati kyava abakyukira naye naye mwe mumpita mutya. Omanyi abantu kyangu okwogera abalala kye bakwogerako. Bagamba oli mukambwe, weewulira, tomanyi bantu, togira ki, naye bw'omugamba naye gw'ogamba otya. Ng'atandika okuseka amakweka ki? Okuseka amakweka nsaamu. Tayinza kuwulira ye kyagira ki? Naye Peetero yasobola okuddamu Yesu bwe yababuuza nti mwe mumpita mutya, n'agamba nti gwe ki? Gwe Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Yesu n'amugamba nti ekyo omusaayi n'omubiri tegwabikibikkulira. N'alyoka amuwa ekitiibwa ekitali kitono, n'amugamba kati gw'oli luki? Lwazi. Awo wava erinnya Petero. Erinnya Petero liva mu kigambo eky'Olulatini kye bayita Petros, olwazi. N'amugamba nti oli luki? Lwazi. Era nti ku ggwe kwe ndizimba ki? Nkuwadde ebisumuluzo. Ky'onoosibanga ku nsi kinaasibwanga wa? Ne ky'onoosibanga mu ggulu kinaasibwanga. Manya ky'onoosibanga ku nsi kinaasibwanga, ne ky'onoosumululanga kinaagiranga ki? Naye kyenjagadde okugyayo kyekiruwa nti Yesu akubuulira amazima. Nga wayise ebbanga ttono batambudde, Yesu abategeezanga bwe bagenda e Yerusaalemi, bwagenda okuweewaayo mu mikono gy'abalina ebibi. Peetero kyava agamba Yesu, ekyo Mukama wange tekijja kukola ki? Ndowooza ajjukira n'agati wampadde dde obuyinza. Kyemba ŋŋaanyi mba nkikoze ki? Kwegamba Peetero yali agamba Yesu nti ekyo kigaanyi. Ebyokuweebwayo bikole ki? Biveeko. Naye abantu, omuntu abadde munne nnyo si mwangu kubuulira nsobi. Oba mukimanyi? Kwegamba otya owulira n'ogati oba ananyiigira oba naŋŋamba atya. Naye Yesu n'agamba Peetero, n'amugamba nti Peetero, gwe Sitaani, era oli nkonge, dde ennyuma wanki? Ekyo ekigambo kyogera omutiitiizi. Yesu akutegeeza amazima. Bwe tuba twagala anaatutegeeza amazima, nze genda neetunuulira abantu bano abatujajjatta. Abaganda baagereesa nti gw'olya naye enkejje enjokerere, bw'ovaawo yakuyita dduma bikalu. Tayinza agamba nti twabadde tulya naye enkejje. Agamba nti ogamba ono dduma bikalu. Kwegamba abantu bwe batwe bakola ki? Akusigula takola ki? N'olwekyo mbeegayira baganda bange abandaba n'abampuliriza, temweyinula na kibi. Kubanga ekibi kibi. Bw'onoofuuka omuddu w'ekibi, empeera y'ekibi kugira ki? Kufa. Era kasita omanya nti ofuuse muddu wa kibi, omanya nti kati oyerekedde wa? Geyeena, kufa. Ne Yesu yatuyamba n'atugamba tuve mu kiki? Yesu n'atugamba tuve mu kibi, kubanga amaanyi agatujja mu kibi agakola ki? Kwegamba bwekuba omutango, the price to pay for redemption was that precious blood. Tosobola, tolina mpeera ndala yonna. Mwana ng'abantu baguliridde okuzibikira emisango. Abantu balimiridde bannaabwe ne balowooza nti bajja kwewoomya bo bagire ki? Bayitewo. Naye empeera y'ekibi kugira ki? That is the price that can be paid to redeem mankind. Era Yesu ye yasobola okusasula omutango ogwo. Abalala bonna bagira ki? Balemwa. Teri wadde bakabona abakulu n'abawandiisi n'abafalisaayo tebasobola kukola ki? Kusasula mutango ogwo. Naye ye Mukama waffe Yesu n'akola ki? N'asasula omutango ogwo. Kale nno tetuba tutambula nga twekebera, nga twerongoosa, era nga twewaayo eri Mukama waffe Yesu oyo ekkubo n'amazima n'obulamu, alyoka atuwonye eri okuba abaddu baki? B'ekibi. Njagala kumaliriza olunyiriri mu kitabo oba mu njiri y'Amatayo gye twasoma mu kitundu ekyokubiri.
Mukama waffe Yesu yali ayogera naga nimwawulira abedda bwe bagambibwanga nti tottanga mu Lunyolwa 2:1 mu ssula ey'okutaano n'agamba tinaye nange mbagamba nti buli muntu asunguwalira muganda we alizza omusango naye anaagambanga muganda we nti laaka asaanidde kutwalibwa mu lukiiko naye anaagambanga nti musirusiru asaanidde okusuulibwa mu geyeena ey'omuliro. Abaga nti kale bw'obanga oleese saddaaka yo ku kyoto bw'oyima eyo n'omala ojjukira nga muganda wo akuliko ekigambo lekaawo saddaaka yo mu maaso g'ekyoto oddeyo osooka omala okugira ki okutabagana naye. Kino kyebagamba nti emmeeme tejuba kigambo eyinza okwogeza muno kyatalikola ki kyatalyerabira. Tufumiitiriza ku bye tukola. As you are doing this, does your mind get you back and think twice of what you have done? Abantu bangi nnyo ebintu babikoze naye n'olaba nga tafuddeyo kufumiitiriza na kugira ki. Abaganda kyebaga nti obwerabiza obungi buyinza n'okusabya gwe wakola ki gwe wamma ate gwe n'ogenda ng'onyiize ennyo kubanga agize eki kubanga akumye. Waliwo yali akurakinga joke n'aleeta ekitundu kino nti omusirikale yamukwata akati bwe yamukwata omusajja ono n'amuga nti naye owooluganda nze ndi mulokole nalokoka n'olwekyo mbadde kubanga ndowooza yali amusaba abeeko kyakola n'amutegeeza kyava amugamba nti nange no gwolaba ndi muki ndi mulokole naye mu Bayibuli mbadde nsaba osomeko mu Matayo essula ey'okutaano n'olunyiriro lwa 25. Olunyiriro olwo lugamba nti yagalananga mangu n'oyo akuwawaabira ng'okyali naye mu kkubo. Akuwawaabira alemenga okutwala eri Katikkiro so ne Katikkiro alemenga okuwa omumbowa era olemenga okuteekebwa muki mukomera. Wegamba omusirikale ng'alinganga amugandika kati ne Bayibuli enegamba ndi tutegeeragane nga sinakola ki sinakwongerayo kubanga bwe nakwongerayo bijja kugira ki bijja kuwanguwa. Neki Mukama waffe Yesu Kristo kyategeeza era n'abalamuzi emirundi mingi tukiraba nga bagamba abantu nti bwe wabaawo omukisa gw'okutegeeragana musooke mutegeeraganire ebweru waki bwe biba bigaanyi tulyoke tugende etteeka ku ki ku tteeka. Naye waliwo okutegeeragana waliwo obuntu bulamu bwe tulaba mu nsi muno ekibi nga kifuuse omuntu ng'afuuse omuddu w'ekibi n'okutegeeragana tekola ki oli agamba naga nti oyo si kyasobola kwogera naki namumala. Abantu abamu ate batera kukozesa kigambo nti namumala nga bwe namala ebbeere lyaki erya nnyabo. Kwegamba olwo ng'omanyira ddala nti oyo akaayi anyiize nnyo takyasobola kubaako kyagira ki kyaddamu. Naye twetaaga nga bwe tusaba Mukama waffe nti otuddiremu naffe twetaaga okweddamu. Waliwo okuddirwamu naye ate waliwo naawe gwe wennyini okwera ki okweddamu. Nga bwe tulaba omwana eyazaawa nti bwe yeddamu n'agamba nti bameka abaddu ab'empeera abali mu nnyumba ya kitange abalya ne bakkuta. Naffe tusaana tweddemu era twongere okufumiitiriza ku ebyo bye tuyitamu. Bw'olabanga ekibi kikufuze nnyo ogambe nti naye nkuba ekifaananyi omuntu kwegamba mu kibi kyonna ky'oyinza okuba ekiba wansi w'enjuba kubanga batera nnyo okugamba nti fe ababuulizi b'enjiri bwe tutayogera ku mwenge twogera ku bwenzi bwe tutayogera ku bwonzi twogera ku bubbi. Ndi mwana ng'ebibi bingi ebiri wansi w'enjuba buli kintu kyonna ekitatabagana na kwagala kwa Katonda kiba kiki kiba kibi. Obunyoomi ng'oli awo omuntu talina nnyo kinene kya nnyo naye nga muki ekyo kibi. Okwerondalonda ekyo kiki kibi. Okwebuzaabuza n'obanga atategedde naye nga omuntu n'abeerawo ne yeekola ki ne yeebuzaabuza kibi. Eriyo abasosonkereza nga ya omulimu gwe kugira ki kusosonkereza talwana naye nga yenanyini kola ki yenanyini kusosonkereza kibi. Kale n'ekibi kyonna tuleme kuba baddu ba kiki tuleme kuba baddu ba kibi twenenye tukkirize enjiri nga tumanyi nti obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okugira ki mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.
Mukiseera ekyokuwaayo ebirabo tujja kubanga tuyimba nga tukulemberwa bannaffe aba Sunday School. Jesus is a winner man. Kale Sunday School katubasabe mubeere bangu nga tuwaayo ebirabo byaffe. Jesus is a winner man. Aye Katonda ayinza byonna ataggwaawo kwebaza olw'olunaku luno olutuwadde bulungi, kwebaza olw'ebyo ebirabo by'osobodde okutuwa ensimbi n'emirembe n'essanyu n'obulamu Mukama. Kaakano nga tuzze Mukama okwebaza olw'ebyo by'otuwadde, ensimbi zino tuzireese Mukama. Oyongere okutuwa omukisa Katonda waffe, emikono gyaffe ogiwa omukisa. Kyonna kye tunaakwatangako Katonda waffe ng'otuddulirawo amakubo n'omukisa gwo Mukama nga gutugoberera yonna gye tunaagendanga. Kaakano Mukama akkiriza ebirabo byaffe, akkiriza ekimu eky'ekkumi awamu n'okwebaza Mukama tusabye. Kaakano Mukama nga twongera okusaba nga tusabira abafuzi abakulu mu ggwanga eno awamu n'emirembe mu nsi. Katonda ayinza byonna afuga amawanga gonna era agalagira nga bw'oyagala. Kwegayira olw'ekisa kyo otunuulire Pulezidenti wa Uganda Omukulu Yoweri Kaguta Museveni n'abafuzi abalala bonna bakozese obuyinza bwe bakwasa okuleeta emirembe mu nsi, okumalawo okutya
olw'ekitiibwa n'obulungi bw'eggwanga era n'obulungi bw'ekkanisa yo entukuvu kwa Yesu Kristo Mukama waffe. Era nga tusabira abayagirizi awamu n'abakadde b'ekkanisa n'abo bonna bewakwasa obuvunaanyizibwa olw'okukulembera abantu bo mu kukkiriza ne mu mwoyo. Ayi Katonda ayinza byonna ataggwaawo, akola beka ebyamagero bawe abalagizi baffe n'abakadde b'ekkanisa nabo bonna bewakwasa okubayigiriza omwoyo w'ekisa aleeta obulamu. Era obafukeko omusulo gw'omukisa gwo, basiimirwe ddala ggwe otuwa ebyo ayi Mukama olw'ekitiibwa ky'omuwolereza era omutabaganya waffe Yesu Kristo Mukama waffe. Era nga tusabira abantu ab'engeri zonna. Ayi Katonda omutonzi era omukumi w'abantu bonna, tusabira n'obuwombeefu abantu bo bonna abali mu nsi zonna, obamanyise amakubo go. Amawanga gonna gategeere obulokozi bwo. Era tusabira nate ekkanisa y'abantu bonna eri ebuna wonna ebeere bulungi. Ogiruŋŋane ogifuge bw'otyo n'omwoyo gwo omulungi. Bonna abayitibwa abakristaayo baleetebwe mu kkubo lyo ery'amazima, banyweze okukkiriza n'omwoyo gumu, nga batabagana mu mirembe, nga bakwata empisa ennungi. Era tusabira olw'obulungi bwo obwa Kitaffe abo bonna abali mu nnaku ne mu kubonaabona mu bigambo eby'omubiri n'eby'omwoyo. Kaakano tujja kwatula abo betumanyi abalumizibwa endwadde ez'enjawulo. Katubaatule kaakano Mukama anaatuwulira. Mama Harriet Egomba ng'omusujja gumuluma n'ekifuba. Era katuweeyo jjajja Nangabo ng'alumizibwa amagulu era ne alusaazi nga zimuteganya era awamu n'amaaso. Era katwongere okuwaayo abakristaayo baffe abali mu busumba n'obusabadikoni bw'Entebe, abalumizibwa n'abo abakadde abanafuye era n'abatakyasobola kweyamba mu ngeri emu oba endala. Katonda batunuulire. Katonda waffe abantu abo be twatudde kaakano n'akamwa kaffe, kkiriza okubasanyusa n'okubawonya ng'okunakuwala kwabwe okuli. Obawe okugumiikiriza mu kubonaabona kwabwe n'oluvannyuma okulokoka n'essanyu mu buyiyi bwonna. Ebyo tubisabye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Batweyongera amaaso mu kusaba, nja kusaba buli kiisi ali wano ayatule okwonoona kwe eri Mukama Katonda waffe, buli muntu mu ddoboozi lye mu kiseera kino eky'okusiriikirira. Osabe Katonda akusonyiwa ebyo by'okoze ebitamusanyusizza. Mukama waffe oyo Yesu eyeetikka obuyinike bwaffe, ategedde okwonoona kwaffe era tetuyinza kumukisa kubanga yeetakisibwa byama byonna. Ye oyo amanyi n'ebirowoozo by'omunda abyekkaanya. Kale bwe twenenyereza ddala era bwe tumenyeka kubanga saddaaka za Katonda emmeeme emenyese, omutima ogumenyese era ogubonerere Mukama Katonda tali kugaya. Kyenva nsaba emirembe gya Katonda egiyita okutegeera kwonna gikume emitima gyammwe n'amagezi gammwe ebiremenga okuva mu kumanya n'okwagala Katonda oyo n'omwana omu yekka Yesu Kristo. Era n'omukisa gwa Katonda ayinza byonna, Kitaffe n'omwana omwe mutukuvu
gubeere kumwe mwenna, gubakuume, gubalabirire, gubasanyuse era gubatuse kwenenya kulema okubavaako leero n'ebijjo n'emirembe n'emirembe. Amina. Kwebaza Katonda olw'ekiseera kino era ne byonna bitugabanidde awamu, twongera kwebaza bannaffe mwenna abeegattidde awamu naffe. Twagala okwebaza Reverend Ben, twagala okwebaza watukiikirira wano okulembera saaviisi eno ku lunaku lw'abafumbo. Mukama yeebazibwe era twebaza na mwenna buli muntu yenna bannaffe abali ku nnanga. Twebaza Janet wamu ne Ezra ate era ne Kate Nakayi, Mukama yeebazibwe. Ate era twagala okwebaza Elizabeth ali ku kamera n'abatusomedde ebitundu. Mukama yeebazibwe. Mami tumwebaza Nalongo okusomera ekitundu olulimi Olungereza ate ne Ezra asomedde ku Luganda. Aba Sunday School tubeebaza nnyo. Sunday School nnungi nnyo. Mukama yeebazibwe ne Timo naye alabika kale sit properly low. Kale Timo, let us pray. Kale saba saba bulungi kamera. Katumalirize okusinza ne Grace eyetuweereddwa Timo. Tugenda kuyimba oluyimba olugamba nti abantu ba Yesu abalokole 326 lweyimba tugenda okumaliriza nalwo. 326 abantu ba Yesu abalokole. Katuyimiridde.